Praise the name Jesus Christ. Members online, I greet you in the mighty name of the Lord Jesus Christ. I thank the Lord Jesus Christ for the great day he has given unto us. Nebaza Yesu Kristo olunaku olungi lwatuwadde. I bless this day in Jesus Christ's mighty name. Leka buli mukisa ogwatondebwa mu lunaku luno n'ekiro kya leero. Olunaku luno lugane kuziba nga tetunaba kugifuna. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mmwe ensonda ennya ez'ensi muwulire eddoboozi erya Yesu Kristo. You, the four corners of the world, listen to the voice of God. Release all the blessings for this day for my children. In Jesus Christ's mighty name. I command you to release all the blessings for this day to my children. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Yes, thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus Christ. Amina. Amina. Tonight, members, I welcome you. Mbaniriza, especially the online church abroad. I know you are missing us. It is many times said that out of sight, out of mind. It is the truth. But I pray against that in Jesus Christ's mighty name. Amina. Rutaya Benita, Omukama w'omukisa Zarwango, Linda, Justin, Reshlov, Amina, Omukama waffe Yesu Kristo ab'omukisa, in Jesus Christ's mighty name. Amina. Members, remember to put on your masks. Remember to put on your masks wherever you are. Namwe abali America muziteekeko. In Jesus Christ's mighty name. Yes, Anthony, Mukama w'omukisa. Olwaleero tugenda kwogera ku obutakola. Many of us are looking, especially bw'obanga otandika okusoma, bakubuuza n'okubuuza, ogenda kubeera ki? Oyagala kusomerera ki? Amina. Nabagamba njala kusomerera bwa dokita. Nali natera okumalako P7 nebagamba njala kusomerera bwa faza. Amina. Naye ssebe eyo nejjayo bwejja misinde nga tebikyakwatagana mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Naye naawe waliwo ebintu by'ozosoma nga ati oyagala kubeera, Mahadi wali oyagala kubeera ki? Lawyer. Kati buno oli mu byuma. Kayesu wali oyagala kubeera ki? Engineer. Ne kati okola ki? Asitula mizimu. Amina. Omukama mulungi. Nolwekyo Katonda alina pulaani zaffe. Naye nga buli kimu ate waliwo n'abagenda ne bakola ebirala naye nga tebalina kubeera birala. Amina. At least nebaza Katonda nti at least ekintu kyenkola. It is prophetic. It is prophetic. I had to leave it. Amina. Ne naawe waliwo ebintu byebagamba ng'oze bagamba omwana ono najja kubeera muvuzi wa mmotoka. Ola kati oli munuuni. Ene ng'ojja kubeera musomesa. Kati oli mu saaluuni. Neera mu saaluuni bulojja ne bakasitoma banaatera okuddukamu. Okaayana, obabuulira kino, nebyotamanyi nebyokola ki? Nebyomanyi. Amina. Kubanga olina okubeera omusomesa oyigiriza abantu. Ne kati tokyalina byakwogera, byakubayigiriza kati wafuuka omuntu wa kaayana bukaayana. N'ekiro kya leero, members online, I still welcome you in Jesus Christ's mighty name. I feel like teaching you tonight again. Engeri gye tulina okwesumululamu. Naye nga tulina kumanya engeri gye batusibamu. Tosobola kulwanisa musirikale, tosobola kulwanisa musirikale wa ggwanga nga tomanyi ngeri gye balwanamu. In the spiritual world, waliwo kye tuyita spiritual mapping. Twagikola e Masaka. Bali mu mandwa na mizimu. Era nadde mbasaasira abo abatandise okutuloga ekisoso. Amina. Twabeetooloola dda. Twakola spiritual mapping ne tulaba engeri gye balogamu ne tugenda ne stationinga. Amina. Bagenza okuzuukuka okuleeta amajiini ng'ate amajiini ge tulya. Amina.
Nolwekyo even tonight ekiro kya leero twagala tumanyi omuntu bamuloga batya obutakola. Holy Family Ministries etunuulira nnyo in details obuntu obwo butono, era kizibu okuwulira eno Holy Family Ministries nga tugamba nti oliko diamond. Amina. Because we go deep. Nampe omukama kw'omukisa in Jesus Christ mighty name. Museko ne series amwe obuganda obwe Uganda. Amina. Justin Namaganda saako seriyo umutoni. Amina. Njagala mbayigirize nti omuntu takolanga bw'ati naddamu nawakola ensobi eyo. Amina. Omukama mulungi obudde bwonna. Naye ekiro kya leero Deuteronomy Yesu Kristo agamba bw'ati nti if anyone is poor, twabeerayo eyo yenna omuntu yenna omwavu. Amina. Mummwe abaana b'e Kabowa. Amina. Oba mu tawuni eyo gye musula nga yeetaaga obuyambi, bambi tolemererwanga kasita oba ng'osobola, kubanga babeera bamuloga. Extend your hand towards them. Rather be open-handed and freely lend them whatever they need. Nti bambi babeerayo omwavu muyambe kubanga bamukola ki? Tuli mu Deuteronomy 15:7-8 bw'atyo bw'agambye. Yeno Deuteronomy yalabanga wali abantu abaavu. Yes, Luyiga oli wa Havana, omukama kw'omukisa, wa Ahava, omukama kw'omukisa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Members online, those who can approach the ministry one by one. Yes, naddala mu abalwadde, the sick, jangu ate ogende bakujjanjabe. Amina. Kusabire and then ogende bakujjanjabe one by one. Churches were closed, but communal prayers, individual people at different times can be helped. Praise the name of Jesus Christ. Amina. Unemployment, obutakola buno butandikibwa ddala sitaani ng'amaze okuwa abantu amagezi engeri gye balina okutulogamu. Agamu ku magezi abantu ge batulogamu, one, bayinza okuziika emmere embisi. Emmere n'owa omuntu emmere nga bw'ogimuwadde amatooke mu ge bagooleese, oli n'agakwata n'agasimira ekinnya n'agaziika n'agamba nga bwe nziise emmere eno nga si nfumbe, olusuku lwo lwonna nziise. Buli kyokola si lusuku lwokka, n'emirimu ne bagiziika, ne baziika n'egy'abaana n'abazzukulu. Gwe wa COVID, eddoboozi lino liteeke ku kutuuko, ngambe mu abalwadde ba COVID muteeke eddoboozi lino ku kutu kwammwe, automatically you are going to be set free. Yes, you are going to be set free. As I talk, critically listen. Tewali omuzimu gugenda gwa COVID gugenda kusigala nga guwuliriza bye njogera ne kusigalamu. In Jesus Christ mighty name I prayed. Amina. Empapula zammwe abamu okutandikira ddala mu P1 mwagendanga ebitabo byammwe bibula ne mutegendereza. Ogenda okulaba omwana abadde akulembera, omwana atandise kufuuka wa kutaano, bw'ava okutaano agenda ku wa mukaaga, bw'ava ku wa mukaaga nga tasemba. Munnange tasemba busembi mu kusoma nene emirimu. Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe. So your papers and books, papers byewasomerako abantu babitwala mu masabo ne babiteekako ebintu ebibi ng'embwa ezivunze, ne bateekako B. Feces. Nobeera ng'osiraanye forever and ever. Amina. Go wamaaso, listen to this voice in Jesus Christ mighty name. The voice is a healing voice. Nasabye Yesu Kristo nti buli anaawuliriza eddoboozi lino leka limusumulule
mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. N'olwekyo mwe baana mmwe muwulire mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Bw'oba osaba jjayo empapula zo oba omanyi oba tomanyi gye baazitwala mu masabu gye baziika ku malaalo. Ebitabo byammwe abamu bannanga ebitabo baabiziika. Bwe teebereza mu P1 wabeeranga mugezi. What happened now after P7? Kumwe waliwo ataakulemberako nga muli P7? Segawa walekera okukola okuva lwe baaziika empapula zo ku malaalo. Amiina. Abamu babaleetera eddagala ne mwefuula Abayisirayiri. Bannanze tebandoga tewali ddogo eri Isirayiri. Bakuleetedde eddagala ku mulimo, bakuleetedde omusaayi ku mulimo, wabula tolina Muyisirayiri. Omuyisirayiri tanaaba kyogero gwe wakinaaba, tanywa mwenge gw'ogunywa. Omuyisirayiri talina bajjajja b'ekyenda, tagenda kulima ku malaalo gw'ogenda n'ogalimako. Wabula ogamba tewali ddogo eriki sooka ofuuke Omuyisirayiri balyoke bagana okuloga. Naye ng'okyakola eby'Abaganda ng'ate weefuula Omuyisirayiri bajja kuloga. Muwulidde? Vaasi ezimu zikola nga naawe omaze okufuuka zo. First be, then you can prophesy. You can become one. Naye ng'okyali kawa Kaganda, okyagenda ku gundi okusula ku lumbe. Abayisirayiri tebalina budde busula ku lumbe babeera bakola. Praise the name Jesus Christ. Abakyala Abayisirayiri tebalumwa bisa, ng'okyalumwa ebisa, wabula naawe weeyita muki? Muyisirayiri. Tewali ddogo eri Isirayiri. Amiina. Bw'oba oyagala okubeera Omuyisirayiri, first be one in character, then bajja kuloga. Naye ng'okyalina ebibbo ebyewammwe bajja kuloga. Omukama mulungi kuba abikola nga contact point. Abamu mwegabisa Haaga. Olugaba Haaga ng'oli akukwata enkoto. Nassaayo eddagala. Toliddamu kulowooza kukola. Ogenda kutandika awo obe. Ndayinza kulaba. Akwe Haaga. Kayisi jamu tulage wano abantu bagaba Haaga. Ate ne babaloga. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Amiina. Nsanyusa okulaba. N'akuteeka eno eddagala ludda wa? Enkoto. Kasita akwatayo bw'ati. Togenda kuddamu kukola. Togenda kuddamu kulowooza nga musajja. Era abamu muli awo mugamba bannange edda nalowoozanga. Edda nabeeranga baakuloga. Gye wakomyanga obwenzi, gye baakomyanga okuloga. Praise the name Jesus Christ. Amiina. Awo ng'akuteekayo eddagala nga kiwedde. These are some of the reasons why we are no longer working. Bannange ffe waffe buli muntu aweza emyaka 5 ng'alekera awo okukola. Buli muntu aweza emyaka 25 nga ssente zibula. Ffe ku myaka 3 nga ssente zibula. Ku myaka 4 tutandika okwavuwala. Nedda. Bino bize bikolebwa mu bulamu bwammwe. God has no plan for you to be poor. Ayagala okole obeere mugagga. Ayagala okole obeere productive. Omuntu omugagga yamanyi Katonda. Naye omwavu atambula avuma Katonda. Amiina. Bw'omuyitako n'omukuba amazzi. Ye bannange n'agamotoka lwaki tegafa atandika kukolima. Praise the name Jesus Christ. Mwe saagala mukolime, njagala mukole mugaggawale. Era aleka mugaggawale. Mugaggawale. In Jesus Christ mighty name. Abamu bwe mugaba ssente bazitwala ne baziwonga mu lubaale, ne bazikwata ne bazitwala mu ssabo ku mpaji eyo ku nkata eyo waggulu mu ssabo. Ne boogera nti ng'enkata eno bwe baagizinga, nange nzinze ebyenfuna bya famire eno, bazinga byanfuna bya famire. Lubaale n'atandika okutambulira mu famire eyo nga azinga
azinga ebyenfuna byo nga bwe bazinga enkata eyebeera mu busabo wakati. Abamu jagamba nze enkata tetugimanyi, nze sigendagayo musabo, naye ayo yatwalayo ssente yagimanyi. Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe. Am I still communicating to you, my dear brothers and sisters? Amina. Amina. It is painful. Bino ebintu ebatukola biri so painful kubanga babitukola tetumanyi. Nodde akasala kanga kasose ngenda katwalira jjajja wange bambi olukamutwalira nga katwala musabo. Mama wange yankuza abange tebasoma, abange tebakole, kanzitwale muwanike. Amina. Ne buli wolaga bagamba munange ebita ssente zo ndaba lubaale, ebita ssente zo ndaba lubaale, nga gwotandika kwekubya mizimu. Ffe wabirana ebya lubaale sibimanyi, ebya lubaale simanyi kubanga nze sigendangako mu lubaale. Kati ssente zo zagenda dda zakusangayo dda oba zakusookayo dda. Praise the name of Jesus Christ. Waliwo bataata abamu abakozesa emikisa gy'abaana. Bamutuma butumika bweka mwana ng'akateeka mazzi ng'anaaba nga kiwedde. Era gamba nti enkata eyo ezingidwa ku seruwagi njokya nenzigyayo ssente zange. Emikisa gyo waliwo bataata bamaama nga ye gyakoma okukaddiwa abaana be gye bakoma okubeera obubi ate nga kyandibadde opposite. Praise the name of Jesus Christ. Okuyoola enfuufu w'otudde ne w'olinnye. Be careful on whatever you're doing. Tomala gakwata abantu mu ngalo anti oyagala bakutenda ekisa. Omukama mulungi. Antu bagambe, how are you? I'm fine. Amina. Iyo no COVID lwaki mukwata abantu mu ngalo? Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe. Kati oli bw'atwala enfuufu eno abeera tutte mu muzimu gwo. Ayinza otwala ogwataatawo nabeera nga mwenna temugenda kukola ssente, okubira ddala ku taata paka ku baana. Era bw'atuuka mu ssaba alangirira nti bannange ssente za mugerwa n'abaana be n'abazzukulu zonna nziyodde era nziwadde abange. Kati gwe n'otandika kutuuyana. Amina. Abalyaguzibwa abalyakola ki? Abalyaguzibwa gwe buli woogenze buli pata obeerako olinga soda. Emmere ne bagisiraanya era nayo n'olya. Amina. Abagagga abasinga ebisolo bino bye basaddaaka akikwata n'akituga n'akimaliriza n'okisala n'agamba buli analya ku nnyama eno ntuze emikisa gye nze n'agikuzanga. N'osanga buno obuwala bukampasa nga kali ku buli pate avudde Meka kagenda, akuza amazaalibwa kagenda, akuza anniversary gyekali, kyaki eziyingibwa bayike gyekali, baby shower gyekali, gwe wabaaki atalina ku ntondo. Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe. Omukama mulungi. Gwe wabaaki atalina ntondo. Gwe tebakwogerako kibini gamba nti sijja kgendayoko. N'olwekyo bino bye tugenda tulyabuzibwa nga tulinga embuzi gye batadde. Ebyo bitusibira ddala. Ojja kulya ente nga bagituge butuzi, embuzi nga bagituze butuzi. Ekintu kimu kyokka kye batatuga nze kyendya. Tewali watuga mbizi. Eyali atuze ku mbizi wandiika nti nze nagituga. Jesus Christ is Lord.
And the Lord Jesus Christ wants us to learn such that we pray against what we did. Bannange omusajja bagamba nti nno yasaddaaka nze simulaba bwasaddaaka. Onoolaba otya eby'omwoyo nga oli mu mmere ey'omubiri. Amiina. Abantu abamu bakuwa ssente nga baziyuzizzaamu nga bakitegedde. N'akwata ssente mumpe ku ssente mbalage oba kikirizibwa okuyuza ssente. Some people give money and they tear it in pieces. Leeta nga bwe ziri. Amiina. Tekikirizibwa kuyuza ssente nezino ngenda ziyuza. Amiina. N'osanga ssente nga bayuzizzaako kakoona katono bwe kati. Ssente n'aziyuzaako bwanti. Oba n'azitwala bwati n'azigira hapo. Munnange ssente zange zino zaayulise naye simanyi oba onoozikozesa. Akuloze. Buli onoofuna ssente ojja kulwananga. Toliddamu kufuna ssente mu bulambufu bwazo. Toliddamu. Lwaki nti bakikoze kati. Mpozi ng'olokose. Ate n'otandika okisabira because I'm here to teach you such that you can identify these things and pray against them. But amulizo owulidde. Engoye zaffe ezimu baziwanika dda mu masabo. Mukama waffe Yesu Kristo ebazibwa. Okuwanika olugoye mu masabo kitegeeza nti bakukwasizza emmandwa zonna. Bwe zibeerayo emmandwa 5 zonna zigenda kutambuliranga ku ggwe n'abaana bo. Lidia abantu si bangu. Abantu si bangu. Naddala mu ab'e Masaka, ab'e Mbale, ab'e Kampala, ab'e Mbalala ate abo babwaloga baayitawo dda. Baayitawo era omwana wo abeeranga Embalala bwakomangawo mufunire epipa mumutuuza ng'ejjudde amafuta. Our books were taken the shrines. Amazima ddala omuntu yali akulembera takyasobola kukulembera. Nze natambulanga ensi yonna noonya ssente ne kati abyendimi. Erina. Buli obwongo bulaba bukwatidde manya there is something wrong. You are supposed to move at the speed of an angel because you are created by the perfect hands of God. Praise the name of Jesus Christ. Ate omuntu ali mu Katonda talina kubeera na season ya kukola na butakola. Okuma ebyoto eby'omusabo. Buli kyoto ky'okuma kitambulirako walumbe. Walumbe atta. Walumbe atta. Walumbe kye kitambo. Ekitambo kitta emirimo. This spirit of death kills not only lives but also jobs. Kyekyo lwaki tewali omuntu mugagga afa ebintu bino ebisigala nga bitambula mu layini mu Uganda? Lwaki? Nti baddira olumbe buno ne balwambala ate bw'afa olumbe luno lusaasaana mu bantu. Kyekyo lwaki abantu bagamba nti omuntu bw'afa mu nnaku 3 abantu batandika okulwala nti olumbe luno kasita ye adikeyinga emizimu ne gimuvaamu gitandika kulumba abantu. Sega will be blessed in Jesus Christ's mighty name. Abamu ku mmwe mwakunamirwa abantu abakadde ng'oli mwana muto nga wakola akantu katono nnyo n'asitula engoye nakunamira ate gwe ne weetegereza. Tebereza omukadde w'oku kyalo kyammwe ng'ali mu kukunamira ne weetegereza ng'oli mwana muto.
kasita kukunamira mwana wange buli kimu ekityo kijja kutambulanga bwereere. Sente zo teziriambazibwa, teziribeerako bukuumi, abaana tebalibeerako bukuumi, n'obeerawo ngo tokola wabula ng'owoza kimu kyokka. Bannange nze nalaba obwerere bwa mukaddaani Leticia. Be bakunamira kandabe wano muwanikeko ku mikono wano ku online church. Muwanike omukono nga bakukunamira. In Jesus Christ's mighty name. Brenda Asha, nkusumulula mukabinako omukadde oyo ke yakunamira nti ebyo byonna byonna bibeerenga bikunamire bwereere. Kusiraana Lydia Shama, nkujjayo mu kusiraana gwe bakunamira batya Lydia Shama, sooka otubule engeri gye bakunamiramu. Amiina. Abalamala bwerere bw'abataata bammwe. N'agamba mwana wange nze nkukunamidde era twawukanye. Jjukira baaweebwa obuyinza, Katonda yabawa obuyinza okuleeta ebirungi mu bulamu bwaffe. N'ate bo ne babukozesa bubi. Nambooze step mother yakunamira. Nga yakola bubi. Bino sijja bisoma. Amiina. Omukama mulungi. N'olwekyo bw'oba osaba jjukira ekyo ekikunamu kye bakolera. Oyinza okuba nga wasekerera busekerezi mukadde nga mwali mu kisinde, ekisinde bwe bukuba obwo butono obwo bupanya, nga wasekerera omukadde n'akunamira. Nzola omukadde gwe nasanga afuka naye nga afuka ayimiridde akutama mu kutama bw'ati n'aweereza. Nammwe abakadde mubalabye eyo nga bafuka agira mugizi bw'ati Gomesi nazzaako. Amasaka twadde tubawa amafuta nga temuli mwadde kawale, ye buli ssaawa abeera ye. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Bisesa naye ate biruma. Lydia Shama bamukunamira bati. Mwali muli mu Stenson. Lydia Shama omukama w'omukisa era nkujjako ekyo ekikunamu mu nnyala Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Otandike okola emirimu kati okuva olwaleero. Ekikunamu kino kitegeeza nti ono akukubye ekisambwa kya Sitaani. Ekisambwa kya Sitaani kitegeeza ki? Kirindako 1 ekitambo ekikwambala. Era otandika okutambula ne rejection eyo. Nga bw'otayagala muntu kubanga akulaga obwerere bwe. Nakanje olabika nawe bakunamira. Abamu babasala eddagala ly'emirimu mu mikono. Mwana wange jangu kusala eddagala ly'emirimu. Bakusala bisiiriiza kumbe bataddemu kitambo. Okuva lwe bakusala eddagala ly'emirimu. Ssente bw'ozifuna bweziba tezinaaba kuggwawo tokwata kirala. Kubanga olina okusiraana. Tolina kutambula. Olina kukola bukozi nga tofuna. Anti wasaba mirimu tewasaba ki? Ssente. Tewasaba ssente. Wasaba mirimu. Nga bakuwa osomba amazzi, ng'ogenda oyoza engoye, ng'ogenda otema enku, anti wasaba mirimu. Tolifuna naye ate eno ng'okola ki? Ng'okola. Bannange nkola, ne bannange sikuŋŋaanya, bannange nkola. Era mu nnyanja Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, mwe basala eddagala ly'emirimu, nziramu n'ensala buli we baakusala ne nnaazaawo n'omusaayi gwa Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ne nkomyawo the original chances, the original blessing you have in Jesus Christ's mighty name. Katonda gye yakuwa. Ngambye be basala eddagala ly'emirimu babasiraanya busiraanya.
sitaani talina wakwagalira obere bulungi era n'okumuweereza alina moto egamba nti bwe naakutta nja kukwata mulala, bwe naakutta nja kukwata mulala. Praise the name Jesus Christ. Abamu babagamba nti mulina okweroga. Okwekola ki? N'ogenda mu ssabo ne weeronda, ne weesala enviiri wano, ne weesala enjala zonna, ne weesala enkoto, ne weesala e Kampala, ne weesala e Mengo, ne weesala e Bungereza, ne weekutula, ne weecokola, n'okwata byonna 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 n'obiba omusamize. Okweronda obeera weeroze. Okweronda obeera weeroze. Bannaye muwulira bye ŋŋamba. I'm teaching you these things such that you don't make a mistake again. Abaana bamwe mbagambe tebagendanga masabo. Abaana bamwe mbagambe tebagendanga baseeka. Abaana bamwe mbagambe tebagendanga mu balaguzi. Kubanga Nakayima yaliyo yalagula tagenda kubayamba. Era abaluguzi balina point misleadinga. Otuukayo ng'oyagala mulimo nga kugamba ndaba passport. Go and bring your passport. Oyagala mwana ndaba 6 million in your account. Misleading on what you are supposed to have. Stera nawe weeronda. Omuntu eyeeronda yeesala wano maaso, ne yeesala emabega, ne yeesala e Kampala, ne yeesala e Mengo, ne yeesala enjala, ne yeesala ebigere. N'agenda nga buli paaki agijjako akafi n'akawa omusamize. Abamu okweronda bakuteeka ne mu bantu abafu nti omuntu yafanga mugagga, ne bagenda ne bajjayo ettaka ku malaalo ne bateeka mu nviiri zino. Omuntu oyo n'amwambala, kumbe olumbe olwatta omuntu oyo bwe bumwambadde. Famire n'ogisanga ng'erwala ekirwadde kimu, balina ssente naye nga bonna bonna balina ekirwadde kye bakola kimu kye balwala. Buli aweza emyaka 4 nga asanyalala. Awo ne nkulabira ba blaza ne batandika okusaba. In Jesus Christ mighty name, your spirit of paralysis, I cast you out. Come out. Woo! Betwalayo nga bamanyi for generations. Until they have prayed against that. Tebajja kuwona. Gobadde ogamba kyani? Era abo baseeka kye bakola ndowooza nawe ojja kitegeera. Baseeka naddala ab'ebitabo bakozesa majiini bagasiramula n'ogasiramula. Ngambye baseeka basiramula amajiini. Wano mu Uganda bamanyiddwa Kaleerwe naki wano luddawa wano paaka bagitaana. Paaka eno yali Usafi. Abo baseeka bemulaba beranga majiini meerere tebakkirizibwa na mu Busiraamu. N'Abasiraamu tebabakkiriza. Wabula ate gwe Omukristu nze ka ngende ndeetera okulya. Amiina. Abamu bwe mugenda mu masabo oba bajjajja mwe bagenda bambi mu butamanya ne bakwata eddagala ne balisiika, ne bakwata enkoko empanga, ne bagamba omwana gwo ononyiza mirimu, genda oleete enkoko empanga, ne bagamba leeterako enku, n'otwalerako enku, leeterako n'esseffuliya empya, n'otwala esseffuliya empya, n'otandika ne bagamba enkoko eyo gisiike nga nnamu, gisiike paka lwesiiriira, n'otandika n'osiika kiyo bambi nga bw'ogisiise n'abaana obeera osiise emirimu gyabwe, osiise amaka gaabwe, osiise buli kimu, kubanga sitaani ayagala pain enkoko eno efiire mu bulumi, such that obulumi buno buyingira famire yammwe. Buli anaalwala ng'afenga bw'atyo ng'enkoko eyo bwefudde. Okusiika emikisa gyammwe.
nze nabagamba omusamize yantuma embizzi naye ate nga nsiike nze yantuma nsiike sinze nagisiika munange nangamba baba baseemu n'amatooke yali ayikoza nnyo ekigambo baba baseemu n'amatooke nange nze yagamba amatooke nemuyiyizaamu n'emboga nazo nezikola ki neziteeka mu kiro emu byebifi 16 kiro emu ey'embizzi ebeeramu ebifi 16 ensiike tebakubbanga munanga musamize netula mu motoka natula eno mabega wa driver nengamba kandyeko ekifi kimu embizzi nsiru gyokoma okulya gyokoma nga nzijjamu asooka nkwata wano waseerera amagumba mpisa wano nagenda okutuuka nga mukyalimu ebifi musomali musigadde bino ebifi bino ebyokulubirizi bino ebirimu amagumba kale ati bwe natuuka mu ssabo yeefuula mbu tagenda girya baba wanikaawo neŋŋamba katonda nyambi era katonda yenyamba olwagiwanika nafuluma saddayo paka olwaleero alya ebiboga bina ebitooke saalyamu bitooke wadde naye nammwe abamu babagamba okusiika ti mwana wange genda oleete ettaka ku malaalo ga taatawo olisiike bambi wasiika nnyo ne gye wakoma okusiika omuzimu gwa kitaawo gye wakoma okusiika emikisa gyammwe gyonna mukama waffe yesu kristo bazibu some people have gone to the extent of making sacrifices of burying people that are alive bano abaana bemuwulira babuze muve kono katemba mugundi asaddaaka ate omuntu mumulaba afudde awo abaana bemuwulira babuze abantu bebabuza babatwala eyo mu bibira ne babaziika nga balamu ne bamulekako omutwe gwokka omusana ne gumwokya embwa ne zijja ne zimutandika omukomba ku mutwe ensege ne zimukomba ng'atunula bw'ati paka lwafa engwe ne zijja ne zimulya ebiwuka ne bitandika omulyamu amaaso live jjukira abeera mulamu nga ne bwawogana mu kibira gyali tewali wagenda kuwulira n'olwekyo abantu abakola bwe bati babeera banoonya mikisa ne bakuziika ng'otunula neera gye bakoma obikola mu famire yammwe nammwe nga bolaba nti babeera bakuziise wenna ebikola amagulu agatambula n'emikono kati awo babeera baleese omuteego mu famire yammwe temugenda kuddamu kukola kyekirwaki osanga famire nga famire yaabwe bonna house girls ku kyalo ate bambi ogenda okulanga ne house girl era afunayo house boy ne beesiba kubanga amagulu bagaziika n'emikono miziike omuntu oyo abeera ayingidde mu musaayi gwammwe n'olwekyo avoid friends that make sacrifices abooluganda abasaddaaka bambi ajja kikola naye agenda kikola mu famire yammwe weewaawo gwe kiyinza obutagenderako ne mu baana be era abaana bo gwatasaddaaka bagenda okuyamba abooli I feel like praying tonight. Ebifaananyi byammwe babitwala mu masabo ne babiziika ne bateekako bbi ne bateekako ebitambo ebyo byonna bireetera omuntu obutakola amannya gammwe bagateeka mu ebibbo ebyobusamize nosanga ekibbo nga mulimu ekifaananyi nasangako ekifaananyi kya taata wajjira mu kibbo twalitwokya abalongo bewaabwe nga muganda we yaddira ekifaananyi n'akiteekamu ekikwaso kyayita mu liiso n'akiteeka mu kibbo nti lubaala alondole eriiso lino era agenda alifumite nga bwakoza ki ebifaananyi byammwe ababiteeka ku Facebook mwebale nnyo ya so beautiful ne bajja bijjako bajja kukulogo jja bawulira mpozi nga bakweka ekabowa bebana kutwalawa Rafael leka nawe ofuna omulimo ebitego njikujjako
abamusanga entengo ku kkubo entengo waka nga bazifumiseemu bazitadde waggulu w'ekyoto temuzirabangako nga bwe bazifumitamu famire yonna beera bagifumiseemu abeera ayogereddeko ebintu bingi nnyo bali bakubuliddeko ensonga lwaki bateeka entongotengo ezo waggulu tugema nkuba ate baziteekayo naddala nga waliyo okuziika waliyo olumbe emizimu yonna negikuŋŋaana ne buli mmere gye bafumbidde ku ntongotongo ezo amazima ddala abaana abo basiraana gwebaka ennyo famire ezifuuwa emmindi tewaliwo omuntu afuuwa mmindi nga si mulogo munange nze emmindi nfuuwa yange kubugumamu bubugumi ebigambo byayogera wano ng'afuuwa tobimanya olaba bulabi ng'akola atya ng'omuka guno bwenfuuwa ssente z'abaana abo emirimu gyonna ngifuuye okusamira sigenda kwogerako kubanga ekyo kyo kiri automatic okukwata mu ngalo oli akukwata mu ngalo n'abeeranga ajjawo ekintu jangu gwe tulagendaga abantu bebakwata mu ngalo oli bwakwatanga mu ngalo n'akola bw'ati n'atoolawo mu kifo ky'okukwata mu ngalo bw'ati akwata akola ki atoola akututte mukama waffe yesu kristo yebazibu agamba emikisa gyonna ngitutte nze zange sirina buzibu ne bwotoola amiina abalala babatuma butumi genda oleete ekikuta ky'ekikajjo kyotamanyi yakoze ki yakiridde obula naawe otambula ogaya biki oli ajja kironda kitwale amazima ddala ajja kutwala buli kimu ekikyo kubanga toli mu Isirayiri tewaliwo mu Isirayiri atambula alya bayabana omukama mulungi so nga tonagamba nti tewali ddogo eri Isirayiri sooka ofuuke omuki Omwisirayiri amiina munange guno omujaja nze kakyayinyweramu omuki omujaja gwafuuka omujaja nayina mukwano gwange ennaku zino yafuuka faatha naye ye ng'aleeta eggobe mwana muto naye ng'ateeka eggobe muki mu mmere eggobe baddira empindi ebikola by'empindi ne babisa ne bateekamu n'eddagala eddala bagatamu n'ennyama y'abafu gye bakoze ensaano mu ggobe muli so olaba omuntu oyo ali eggobe abeera alina byaliiramu ebirala abamu bateekamu n'obutula ensigo z'obutula ezikaze addira eggobe n'assaamu ensigo z'obutula n'akkakanya ekitambo ekyo kimubeeramu kati naawe ng'ova eri nange bampeeko ku ggobe ojja kulya ekitambo ojja kusiraana ojja kukiwulira amaduuka agakola bagajjako ebintu ne babitwala ku mugga oli ajja kujja agula ekintu openire oba penule age munange bampeeyo akajaani ako atwale ku mugga agambe byonna ebinaatundibwa mu dduuka bino bikulukute ng'omugga guno kapa edduuka lyonna likulukute kati otandika okupapala blaza nsabiraako ogende wa jjajja kirabika ebintu byange bigenda n'amazzi abamu ssente zammwe baziteeka ku mugga kati zinaatera tutuuka Egypt
baziteeka kuli bannaye nga mulinga bano abaleeta wano ebirabo nga sente bazookeza bambi sente zemuleeta wano nga muloze mumala buddi. You are wasting your time. Mukama waffe Yesu Kristo ebazibwe. Last but not least, obutakola abamu babateeka eddagala mu bitundu byammwe ebyaki ebyekyama. N'ozaala obwo buli mwana bw'ozaala kifeefe tulo kifeefe tulo kifeefe nga ne bw'okigamba munnange jja tugende tukole. Nze nalaba bambonyaabonya nze mami saagala mirimu gya kumbonyaabonya omanyi nti bakola n'ekiro waliyo ne parade. Nze mbeera mpummudde. Mukama waffe Yesu Kristo ebazibwe. N'olwekyo mwana wange ezo ze zimu ku ngeri ze balogeramu. Mwana wange zeegendereze. Era nsaba Katonda akuwa amaaso agalaba obuntu obwo obutonotono obwekkaanyinga. Oli talina bwakuyita kuwa mmere. Lwaki ayagala nnyo olye? Mwana gwe bw'ovaano nga tolidde nja kwekola ekintu akyekole. Omukama mulungi. Nze kyokola bwe mbeera nkyala nkubuulira enva z'endya tebazisaamu ddagala n'erikola. Kugamba oba ogenda kuteeka mbizi nja kulya. Era olutuuka wali kubanga embizi ole n'embizi ebeera yasiraana dda. Kati ogenda gisiraanya otya? Mukama waffe Yesu Kristo ebazibwe. Amiina. Naye olwaleero mu maanyi n'obuyizi ebya Mukama waffe Yesu Kristo, buli kyenjogeddeko nga bakikusibiramu. Yesu Kristo tayogera kigambo nga tayagala kusumulula. Nkusumulula mu buli kyenjogedde nga bakikusibiramu bwandaba ku online. Nammwe abampuliriza, nammwe abalwadde ba COVID, waliwo ebirwadde bino gye byava, waliwo ekisambwa ekiri mu kuyita COVID mu bulamu bwo. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, mpamba buli maanyi gonna ag'enzikiza agakwambazibwa naye nga kusumululamu. Buli ekyakusibwamu nkisumululamu, buli ekyakusiikirwamu nkisiikulula. In Jesus Christ mighty name. Nenazaawo n'omusaayi gwa Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, era n'enkomyawo emikisa gyo egyakutondebwa ku lunaku olwasooka. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, receive your blessing in Jesus Christ mighty name. Nkomyawo emikisa gyammwe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, emikisa egy'okukola. Buli Katonda gwe yakola yamutenda ng'alina okukola, ng'alina okubeera omugagga. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, mbambaza mwoyo w'obugagga, mwoyo wa sipiidi. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, buli kye baakusibiramu olubuto olubadde lukuluma manya nti baasiika emmere ne bagirya. In Jesus Christ mighty name. Oyinza okuba nga si gwe wagirya naye nga bajjajjawo be baagirya. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, nkusumulula note by note in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Nkutagulula wuzi ku wuzi mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, and I set you free in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Nkusumulula in Jesus Christ mighty name. May you be free for your job. May you be free for your family's jobs. May you be free for your friend's job. Bwebanga muganda gwe basiba, muganda omukazi wo nga gwe basiba, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, nyongera okusumulula emirimu gyammwe kama kawaida by force in Jesus Christ mighty name. By force, by fire in Jesus Christ mighty name, and I set you free. Bannange mbasumulula. Ayi Akenjo Michael, gwakola ku mirimu gino, gwakola kusumulula abaana ba Katonda, gwakola ku kukola muzeeyi wa kazi Akenjo Michael. Leka buli mwana ampuliriza ku ssaawa eno omuwe bamalayika be 7, muwe bamalayika 7 abagenda okumuyambako to awaken her brain, to awaken their brain until they start working. Leka batandika okulaba ku sente eza buli ngeri, dola, yen, chaka, wacha, gachi, shillings, byonna mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. I have prayed, era nkakasa nti essaala yange ewuliddwa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Bwabeerawo muganda wo nga yeetaaga obuyambi, agambye buyambe.
ekyomumirembe ekisooka omutwe ogw'15 olunyiriri olw'omusanvu lw'omunaana. In Jesus Christ mighty name. Amen.